Okunoonyereza okwakoleddwa ab'ekitongole ekirondoola abanywi ba taaba ekya Uganda Health Consumers and Users Association kwalaze ng'omuwendo gw'amasomero ebitundu 94 ku buli 10 bwe gwalinaanye ebifo awatundibwa taaba ne segereti. Adrian Tagoya akola ku by'okunoonyereza mu kitongole kino agamba nti abakola sigala kati bamusabika ne langi esikiriza abaana bato ate nga bamusembereza ebyokulya by'abaana nga swiiti, biskuit n'ebirala. Okunoonyereza kuno kwe bayise Big Tobacco Tiny Targets kwakoleddwa mu masomero 16 okwetooloola ekibuga Kampala. Jane Kansime akulira essomero lya KCC Primary School Kamwokya akasiza nti abaana bangi bali mu katyabaga oluvannyuma lw'abazadde okuyigiriza abaana bano okunywa sigala n'omwenge. Bw'oba onywa sigala leka kuginywera mu nyumba ng'omwana akuraba, kubanga oba oyiraga kifaananyi ki? Oleke kunywa omwenge n'ojya otamidde omwana baaroza nti omwenge aba oba omuraga nti naawe bw'oba okuze maybe kola ekintu nga bwenkikola. Annyonnyola nti kati batonzeewo enkola y'okukebera buli muyizi ku makya okakasa oba tatamidde. Tubagamba muleke kunywa sigala, muleke kunywa omwenge na kaka tugenda kucyongeramu. Naye tugenda kucyongeramu amaanyi. Naye namwe nga government, namwe ng'abantu abekikwatako, namwe tuveeyo mutukwase, tusobola kucyongerera wano. Okunoonyereza era kuzudde ng'abaana babeera mu bifo ebyenzigota nga Kamwokya, Kaleerwe, Kibuli wa Bigalo n'ebirala bye bakyasinze okwenyigira mu kufuuwa segereti olw'okukopa abayimbi abatumufu n'okwegomba okubeera nga bo. Abaana abato bawalirizibwa okukozesa oba okutandika okukozesa sigala oba okukozesa ebintu ebyekuusa ku ebya tobacco products endala. Ayinza obutaba sigala, ayinza okuba kuba, ayinza okuba shisha. Naye abaana abato abasinga, abaana nga tebana bakuweza myaka 15 abasinga we batandikira. Wabula abamu ku bayizi batutegeeza nti ddala abazadde baabwe be babatuma okubagulira sigala ku maduuka so nga etteeka likugira abaana obutasemberezebwa segereti. Fatuma Nalwanga ne Robina Nantale, 6 Degree ino, Kulabukede TV.